Banji balimba naye ngo kulimba kuno bambi bakola nga bali mu kaseera akazibu na daluli nga badde ayagala kwetaasa kati mukadde kale oli muntu atubuulireyo ebintu abantu batera okulimba nga baagala okwetaasa okulimba kututaasa emirundi mingi ne waliwo lw'olimba ng'oluusi olimba osigaza omulimu aha kiki wali olimbye okwetaasa osigaza omulimu gye walimu n'ekirimbo gye walimba okwetaasa nalina omuntu gwe mmanja ku ssente bwenga butono nangamba nkeere ku makya ampe ssente ezo nenga nalina okutuuka ku mulimu ku ssaawa emu n'ekitundu kati natuuka ewoyo alina okunsasula atanatuuka ku mulimu gwe ne ntuulawo nga singa mba simulabye ku olwo sijja kusasulwa wabula nakubira bosiwa ne mugamba nti boda boda entometi sigenda kusobola kutuuka ku mulimu budde nambuuza oli ludda wa egaza lwe era lwaita peoples ne mugamba nti ndiku peoples yakwata boda jeyo ku ddwaliro andabe alabe mbeera gye ndimu kadamu nakuba uli ludda ne mugamba bampeereza ewandegeya ngeye nga kyennimba kutaasa mulimu nangamba kale kangende ku mulimu bono bwesitudwa bubi nja kujja akawungeezi nkulabe kiraba naye nga teri muntu alimba lwako tulimba lwakwetaasa awe nyininyini wetwagala awe wadda yote yakubuuza bino obula ebikibiyo era nga tweka mukunakwalakwala amagulu ganaga mukati omuliro otya ne mugamba sawo bakoze omulimu ogw'amaanyi kuba nti ntambuddemu nenkovu ne ziwona nengula bandeji bbiri nesibako osiga zakalimu Butelevu wachali kuminibazi wantu ingido chukundu choku vili abantu watu huli la abantu vyeva limba nenga baga lukutasa emiri mjabwe obo kwejia mchizibu embera eberi huo yeseo walo ya kubira ngandi wala nyongeza walo ya kubira ngandi wala nga pitaka sanga ti chukanga nchali mchibuka ni mugamba nindia mkanda chukanga sato nge kubawa kwenye wendi yao nandila chika sato ni mugamba jitovu hao nzijia na wakati nemu gamba tuli ya boda boda ne funa walika boda boda esimu na njiteka wa nubaku mungu mungu wali nubaku boda boda nena gamba kani puli edi kacho nchema nemu kumiro paka wea kula chitu kina tuka msawa angemu kari katu kuyo ngeleyo mamu nubaku ito kari nizu kari abu wame ukudamu gati mwana Nalimba ke mirundi nge na engera kusoka kwogera ko bibiri. Tugambe yo kimwe kya singira ddala. Ekya singira ddala. Nalongo wange yali aganya okukkiriza tubeere babiri. Naye nga talaga nti anjagala kati kye namulimba era nakozesa kya musawo. Ne bamukubira essimu nti omulwadde ali wano afunye akabenje k'emmotoka yagambye nga tannafa bwe gwayagala okusooka okwogera naawe nadduka emisinde najja mutufu nali sikisuubira nti asobola okujja najja nga bambisa amasuuka ndi awo nenefula ddala nti ndi bubi saagala kwogera kale nga banjiyeyeeko amazzi nti ntuuyo omusawo namugamba sooka omukwaka empolampola jangu otuule wane tusooke twogeremu nze naawe omusawo nanyambako connectinga nalongo wange nange so okulimba kwange okwo kwanyamba kati giri myaka 14 ndi naye so nalongo kati emirundi ebiri yakampa abalongo emirundi ebiri so kinyambyeko okulimba kwange okwo kwanyamba amazima kali nabyo tugwe wansi oli bwabanga atalina tugwe wansi batuyiira amazzi kinakola joli kinakola ekyokyankola bulungi okulimba nalimba lwansonga nalina mukama wange ankubidde akasimu ng'ayagala genda mukanika kubanze ndi makanika naye nga nyina ate akalimuera keekola kyagala kalekawo ate naye munjagala nkole ki naye nga buli wankubira esimu mugamba nkyanoonya sipeeya kyano nya spreya olwagira we nafuna boda nenda nemukubira esimu nemugamba owuliya tutambula tujja ibikiri yedduka nnyo kyanyamba nnyo nesanga akalimu kubeera sente nali nzagala ez eno neze agamba okulimba kuyamba kutaasa ekiri mu kyo esimu zituleetedde obuzigenda tutwala muliro naye nze nali ndimbyeko owe wange yankubira akasimu ngandi kumpi kutuuka nali mbasaidiza e Masaka naye ne mugandi ndi Masaka ekyandeetera ekyo wagala kusanga waka wange nga waba tebalongoosizaawo
mbalage chukuru. Hey, anna, you need to be managed to touch kidiza. Yari mba nchi hali wala kumba tu se mbine waka alabe mbele waka wabata liyo. Nze mpozi ukulimu kwange hali mbila kumulimu kati yorudi nze neko zisa neni nava customer wange kati nalisiri woko nga na wendi nenga ate yanda gatuse kwa ofisi kati nange neko namba ekitufu chiri nti nzijandika boda na atirokola chi na atirotuka atenga ne waka sinawa kufayo ya mpaka na muku umilao nzuno ntuse nzuno nkulaba ndibusuka kubotoli kuundaba nkulaba ya mpaka ne nkula chi ne ntu ne musanga emini muzangere zitambula vuru mchi abato nabali mba jinalimu nalimu juu sere tukumulimu katika walo customer ninze wabwele kati mkube simu ya kubia bosu wange ngaza sina batuka nemugamba eche nemulimu nemugamba taxi jendi mu bajikuba ataze badde ndu nene kuona katina ikale nali mradde naye nga tampa space college kuumula nali mradde nga nye chikuba nga numizi wa munda katina nga nekosa advantage nemugamba ebundi taxi bwe bakitomedde ekyuma nekinkoona mu kifuba alina musanga naye akoze ekyo atuuse kubanga yayomba nnyo ku simu naye weyandabako naye nakola ki nebyali yayomba nakola ki seekyongera kulwala naye naye yakiraba nakola kikubanga yali akimanyi already ndi mulwadde naye weyandabako nagamba kale gyewali muzibu giragira tukole ebitambula kyokyo kiwe naye ngaokulimba bannaye webale nnyo kale banne.